ng'okimanyi nti sports abamu injuries nyingi abazannyi balwala ng'ate beetaaga okujjanjabi babaddeyo ku kisaawe. Abantu bangi ennaku zino basamba omupiira, badduka, bazina olw'okusala omugejjo n'okubeera fiiti n'okwatagana nga bwe tuzze wano, naye ne bafuna ebizibu bye basirikira oluvannyuma ebifuuka ebizibu ebinene ennyo ennyo. Katuzze wano okubawa kye tuyita on-site services, on-site clinic. Omuntu yenna afunye injury nga n'akosa evivi ng'asamba omupiira n'agisirikira efuuka ekirwadde ekinene nga kye tulaba ekya osteoarthritis, nti akamekecho akali ak'omubiri katandika okwerya ne keekuuta, ate ng'ekintu kyandibadde kyangu bwe ba maaso nga yekoseddwa oba ekinywa ne tukijjanjaba mangu ne kitavaamu buzibu bunene, ate oyinza omuviirako okuba omulema singa aba takyanguyidde. Okwewala sport injuries alina okusookera ddala okuwominga nga tannakola exercise, ate weetaaga omusawo ali stand by nebeera ng'ekivune kyonna ekize bakijjanjaba ku speedi ne kiwona mangu ne kitavaamu ekizibu ekinene ennyo. Kampusi zino tuzeetaaga tusikuliininga abalina injare tulabe nga bwe tusobola ozimanaginga tubamanaginga bawone baddemu ku sports, kubanga sports tuzeetaaga for good health. Bamu bazifuna ne balowooza mbuno ziwonerawo nga tebawulira bulumi, abalala bazifuna ne bafuna obulumi oba obwo obuvune ne bamira eddagala, then obulumi bwe bujjira nga oba ogenda either ku kiso oba ne bagamba tojja kuddamu kuzannya.